131 days invasion ampliza wali Ukraine Russia je yakora nga egenda mu maso shitegeza tuli mu myezi ampliza ena babukere do rwalero boy tuviride mu weekend ampliza nga mulira gavayo garaganti atekati yo msajjo mu Russia nga bwe nagamba lincho mu Russia akaye ne mu bimpereza mu nimi ezenja uru chonge dukakata nokakasibwa nti om Russia chonna chonna kyaliko mu malirivu okulaba nga kituukiriza yeyongedde okuluma minagwa bitya minagwera wa agava mbendo bendo lili elimanyi duanga elia Ukraine gonanga gongera kukakasa na kuchika atiriza wetuo gerira kati nti omusajja omu Ukraine neye nyini ayogera taswara kiliza nti chakole duada Ekibuga kyennagamba ekidiridde several nesiki omu Russia jabada chasembiyo kubanga awamba kumusajja omu Ukraine njogera kuchibuga ampliriza ekiyitibwa Echali Stansik twagenze kuva mu weekend ampliriza ngo omusajja omu Russia nacho yamaze dde okukiwamba Severodonetsk kiri eri mu kitundu ampliriza kya Luhansk jukira omu Russia weyali tannatandika invasion yeno ng'ennaku z'omwezi abiri mulimu February yavaayo n'alangirira nti ebitundu bino bibiri ebiri mu bendo bendo tuyinza okuyita erya Donbas njogera ku kitundu ampliriza ekya Luhansk nenga taka ekitundu ampliriza ekimanyiddwa nga ekya Donetsk ebitundu ebyo nagamba nti kati ezo People's Republic si emu najituma Luhansk People's Republic ate Donetsk najituma Donetsk People's Republic ngalinga agamba nti kati bitundu byetongodde mawanga agetongodde naye agenda okwogera ebyo nga biri mulimu February waitawe nnaku ssatu ate natandika invasion oba olutalo munda mugwanga ampliriza erimanyiddwa nga erya Ukraine wuliriza bamaro tandika invasion eyo bamaro tandika invasion omu Ukraine namura ganti vyeyo gede suu vijo kuba tetuja kule kabulesu kugenda bugenzo tiongabu ya gade neda nimizinga nejukubwa nebikompra nebitulisibwa jetuwa fundi ikiri dengo kula nagana kuongede okukwata akati walimu listanski ampuliriza amajega abasajja aba Ukraine bamanya nti kati wanone tulwana tutete kicha asoboka kuwangula abasajja bano batu sinzi mbozi nga tukiriza watu kwe batusanyeo batutte busi kibako za ampuliriza nga bakwata mu byangu adde basigaddeo nga badduka Ekibuga nga bakifuruma omusajja omu Russia mu butongole nga kidda mu mikono gye sabiti yewedde Severodonetsk ampuliriza yabadde yakajeddiza mu butongole netugamba ye wayo listansi kine waliwo mugogo bawulaawo guyinza batawanya biki biki kumbe omu Russia ali serious commission ye otutuukidde kati oyinza okugamba Luhansk yeji yatandika n'okutuma Luhansk People's Republic ampuliriza mu kiseera kino nga efuuse eyo yo nti omu Russia yonna yonna emulimu ttaano jukira nga atwala Mariupol nga atwala ezozi ampuliriza Severodonetsk akadina listansk yiyo tugamba awonna omu Ukraine babadde akyalinayo ku basajja nga bagezaako defendinga omusajja oyo ampuliriza yeddizaawo ekitundu ekiddako eno weba Luhansk neiba wa Uganda omulala gwe yatuuma erinnya erya People's Republic twogera ku Donetsk kati ampuliriza omu Russia webukeredde olwaleero nga nayo yatandiseeyo dda okukuba yatandise dda okufugaza akola buli ekisoboka ampuliriza arabe nga ne Donetsk mbujuvu bwayo asindikiriza ampuliriza omusajja omu Ukraine agimugobemu nayo ajeddize mu bulambulu kufu bwayo bannange messages zita ku note 7 note 2 5 munya nkaga munana 2 munya tokuba weleza weleza message WhatsApp ne text 0702 54 68 24 kuita mpola mpola ampuliriza.
Omu Ukraine ya gambi Ntugubada bianga bitabusenga cheta agwa okukuma obulamu bw'abannansi Abaja asaba ruwanye nebageza kule kisobo kanenga biganye Bagambi katubara gire Tu withdrawing getu duke tuveyo Chiganye Nebadukayo Omu Russia Yabadde na advantages za mpliliza Kusaidie yongageza kukuwa mbali stansik Mbigambo nga atidari Mo aircraft Mo manpower Nama anyigo nago inzo gamba gechi nama jage itagisa Ya genzo kuwa mbali stansik ingabuli chumucho na achisingo mu Ukraine Volodymyr Zelensky mkulembezu kwa ngambuliza area Ukraine Wadenga wabili biti ya gamba anti akadeko na Achimanyu bulungi Tebi Ukraine sebi ya manyu wibitu ukira Omu Ukraine Agenda kukua tebi Ukraine sebi yungabifunye Ayolekele Ademu arumbe Eris Chansik Echitundwe chacheta agarabe ngeri jache diza Bina soba katebi soboke Bigwa bitia Wali echiboze chikuru ampliliza Uliliza Ekibuga mpuliriza Omu Ukraine kyabadde ya galiramu Kusaidi eri eya Donetsk mpuliriza tufulumye Luhansk Luhansk Omu Russia yatuma Luhansk People's Republic Abasirikale abatono tuna ba Ukraine nade bakyaliyo Nkugambye babagobyeyo kati Luhansk eri mikono gya mu Russia Donetsk yekyali wa saidi ya mpuliriza mbitundu ebyo ebyobuvanjuba ebyogwangira Ukraine Donetsk eno gyetwogerako kati Omu Russia yatandise dojiru mbaru w'ekibuga kimanyiddwa nga Sloviansk Omu Ukraine abadacha chilimu nyonga agezako kukuma Rabenga tuwa Donetsk yon na mpuliriza Omu Russia chiyakoze Oramazo tuwa mpuliriza Lyschansk Na afundi kilanga Luhansk yon na emuze mutan Na aliu kakwata zibom Na agenda na azi yugumi ya kuchivuge cha mpuliriza Echa Sloviansk Orwa ingi de Donetsk Keri abu dote cha alimu Mulimu murara yagu maliri zogu eri Luhansk Alimu Donetsk kati Inoku maliriza Omweza mpuliriza za kwasiza abantu nga mukaga ampuliriza ne bagwa wali ne bafa na kule gulo wabwazi vide mkulembezi wegwanga ampuliriza area Ukraine jogira kumusa rather area Russia mkulembezi wegwanga area Russia I repeat jogira kumusa ampuliriza Vladimir Putin yabadde ya mazeda okuvayo mu butongole nayogera nagamba nti kakati buli kimu kyonna kyongera kulaga bulazi nti Luhansk ne Donetsk tezikyali kitundutundu ku Ukraine yagambye nti I recognize all of Luhansk and Donetsk as independent of Ukraine Adange Apuliriza Bino Biongira kuraganti Omu Russia Buya sara ujibufu deke iringa wa mukbiye Kweri ya genzo kurumbe chukubu chukuru Kiev Na gamba kanzuru kenzile iye na mpuliriza mitundu webya East Kangene mfafagade yondabigwe bigwa Arabika atandi soku chifunamu ebibara atandi soku bifuna Oluvanyumo Lyschansk mpuliriza okubanga Omu Russia ya jitute Chitegeza nti okulana gana Donbas Kutandi soku tuka kunkomerero Kubanga bivuweneru na buraga Nti mpuliriza omusajja Omu Ukraine Bamu nyize, bamu libubi. We tuogera ku Donbas region, ampuliriza. Tuogera ku bibuga omuli Luhansk. Tuogera ku Mariupol. Makivika. Olivika. Kramatorsk. Sloviansk. Aluchevisk. Sievedodonetsk. Lyschansk. Ampuliriza. Ebikora etundu tundu eryo. Omusajja Omu Russia. Biara bikanga agumidi mwetegefu okubyeddiza erye bendo bendo lifuuka eriri ye Ukraine ebirenga tekyasobola mpuliriza kulinnyayo wadde ekigere edde ekiddu walifa ababooda kati batukwata bukwasi
Boruni bino bulide bagamba ati mukone yo kati waliyo kafiyo tochatambula kusuka sawa nya kati kafiyo tebamukola bwibatyo kafiyo abira public bamulangirira nti ye mu kitundu kino kigenda ina kuba gwanga lyonna aneba suburuga nti mu kitundu kino olwembera ABCD tusazeewo abeeyo temukiriza kutambula paka sawa bwezi ti ekyo kibo official teba byangambo nga abasingwe mu kikola enaku zino mbyogera side zeyo na yenga biye bikwekwe tate situreza kujigana kubikola idate kibagana kuyimiriza ne bakubuza ntyo wayi mwebani muvawa muragawa ebogera ko byebiriwa kati wabo ine bikogera ku rwacho boto duka cyo kulisa mupanya ukitegid just ya bakosa boda boda nume mwebirire mu bintu mbiri me kubatuka ko banga oba boda boda kuvuga ye weke nyini gwa ino kuyamba polisi nawe kuyambe wabata kuyisa mugondi mopanya katito wanaba yu puteka ligantu wa boda boda toko la sawa weziti nga wetuwa ilulieri mu lockdown nga inebi mwogira kuburu unji nyo nga luwachi takutuwala na imirida kuchido na nyonyo laba ntune mweyongira yo nitu imbi itaga kuruza kuna kufumi chiza numa nyati unenu jampi jisa luwachi aronze wen nga webu za rachi omu Russia echitundu chinarabi kanga achitade konyo esida luwachi Apuliriza Chimazo kuyoreko watu ntjoboli yao omurasha Victoria ye Musaidi ya mpulize uvanjwa wa Ukrain Yo amaze okujifuna obuwanguzi mumuli mutano Wetuogera statistics ziraga Nti omurasha ekitundu tundu chegwanga area Ukrain Echirekanga chimuli mutano nga tuwali ya inza kumuga ambako Wadoruna kunorum Etundu tundu liawezeza Wetubara percentage Awezeza ebitundu bina n'obutundu buna ku buli kikumi ebya bendo bendo lyonna mpuliriza erya Ukrain ebitundu bina 4% kugwanga ampuliriza tekiba kitundu kitono kugwanga eddamba ne bagamba nti wuya inako 4% tekiba kitundu kitono omurasha ina 4.4% esawa zino kutundutundu lyonna erya Ukrain ng'oligasewamo kakati eno gye twogera Jo inzo kuhita Edonibus. Luansk Donetsk ya mpuliriza ze tuogera ko. Waliyo abantu banji. Mubitundu ebyo. Nga n'olulimi lwebogera tebogera lu Ukrain. Wabuda nga bakozesa lu Russia nga olulimi olusinga okukozesebwa. Mubitundu byeyo ampuliriza nga kitegeeza. Nti omu Russia aina yaka kwate kanene. Tuogera kubitundu ampuliriza. Ngaza Parisizia Kakiv Eri kumwaro gwa Odessa Ampliriza Ekrimia Ebitundu ebisinga obungi Olurasha olurimi olusinga okozesebwa ekiraga nti abantu beeyo Kyongera kwoleka lwatu nti bakyalina nnyo akakwate n'okukkiririza mu saidi eri Eye bendo bendo ampliriza erya Russia Ampliriza bino byava dda mabega eri myaka munana omurasha okulaga nti yali yeetaaga ettundutundu ku ggwanga lino jjukira ebyali mu saidi eyo krimi ya ampuliriza 2014 omurasha yali yadiza ekitundu ekyo nali katandika okugattako okuyingira Donetsk ne Luhansk eyo nga ina yabayeekera be sina bayeekera kyokka naye abakkiriza nti bo basajja bali kitundutundu ku Russia boogera Russia lwe bayigiriza abaana lwe basomeramu ng'ebisinga obungi n'embeera ze beeyisaamu beeyisiza ddala nga mu Russia naye nga bawangalira Ukrain Ampuliriza bizze bitambula bwe bityo okumala akabanga ampuliriza ekitundu ekyampuliriza ekyeddonibus kizze kigaba n'emikono bwe kidda mu mikono egy'omu Russia bwe kijja mu mikono egy'omu Ukrain kuva eri ku bizze bibaawo mu 2018 tuto musematalo ow'okubiri n'ebirala ebizze biddirira ampuliriza Soviet Union, ekyali Russia eyawamu. Ekitundu eky'Donbas kyali